Abawagizi b'omubaka w'olubaga South Katolu Bwama bakoze fujjo ku kkooti enkulu esangwa kutwetta wazi ng'omusango gw'omubaka waabwe gwa Mwawabirwa gubadde gutandika okuwulirwa. Kino kidiridde omubaka Katolu Bwama okulabikako mu maaso g'omulamuzi Margaret Oguli Owumu ali mitambo gy'omusango gw'Omwawabirwa ogw'obutaba na mpapula za buyigirize bumala. Wabula oludda oluwaabi nga lukulembeddwa mu lawyer wa Habib Buwembo Isaac Ssemakadde lutegeezezza kkooti nga bwe batali beetegefu kugenda mu maaso n'omusango guno olwa luuyi olwawaabirwa okubawa ebyokwewozaako byabwe ekikeerezi. Ssemakadde asabye kkooti eyita abakulira ebyenjigiriza okuva mu ssettendekero Makerere bannyonnyole ku buyigirize bwa Katolu Bwama. Makerere University has failed to produce documents that would be material in the exercise of the court's discretion. Ateddwa oludda olwawaabirwa nga lukulembeddwamu puliida wa Katolu Bwama Asumani Basalirwa lutegeezezza ng'abakungu b'Amakerere batasobola kulabikako eri kkooti ku nsonga ze zimu kuba bawandiikira dda oludda oluwaabi nga bakakasa ng'omuntu waabwe bwe yasomera e Makerere. It is therefore premature, misconceived, and forum shopping to circumvent a procedure clearly established. Omulamuzi Margaret Oguli Owumu olumaze okuwulira okusaba kw'enjuyi zombi ategeezezza nga bw'ajja okuwa ensala ye ku lwokutaano lwa wiiki eno. Y'omubaka Katolu Bwama olubadde okuva mu kkooti n'ategeerezaawo nga bw'agenda okuwangula omusango guno kubanga oludda oluwaabi terulina bujulizi bumala. First round ebadde nnungi nnyo era etuwadde essuubi nti nga 4 November era tugenda kukuba mu kkooti. Tewaliwonye byamaanyi bisinga ku ekyo naye ng'ensolo y'okukizibu kwenye. Kra Kingdom TV, Samla Hanifa ne Eka Ronald amalindirire. This is Kingdom TV.